Engini ya Patrick amuliyati akwatide chibina che FDC bendera ngindo nakolo kubiringa no nyaka luno bitondo bya West Nairo. Asoke demdisti yeyumbe jagude ofisi ya chibina che FDC nakubiriza bayo kongero kolera chibina. Obeda jayitanga police muzizi omutangira kugenda mu bibuga jabadategese enkungana ona so sinagondi bigira no luvanyuma ne yongere mu kambi yabo nyibo buda mom asi yaba yoku munda kuba president asobola kuba kolera kubizo byabo muri no kubasimbira amasomero gasini ya abagumiza ntu akongera kwa sakira mbaga bibo byambi ekinaba yambo kutumbola imbira zawe. For 6 months we'll be paying to every household 100,000 shillings per month. Amuliyati era ayiseko okkereza ya Ludongo Maina Catholic Church n'asaba kwongereza emisaso ya Lua n'egayirira Katonda. Bwavudde n'agenze mu ggombola ye Odru kyasanze ng'abantu bamulinze ng'awerekeddwa ku bannakibiina kya FDC abatali bamo. Amuliyati yengedde mu town kansima yasanze amagye nga gamusulidde emisanvu n'akubba ekimu nerabalabiddwako nga bagoba emmotoka ye. Ulva buli yata imi dwaba dayino kuborunga na chokwa polisi na maje nebe yongero okuyika ne bakuba abantu ali bazo okumuliriza. Akutta omuzino natandika okwogera akatali kali tekanaba kusala atumira polisi malaca n'abalagira okwamuka ekifo kikuba bali ne babateekedde. Amuliyati asoso okuli mu DPC nakwesa ekizina olalagira basajja yali awakutte emmundu ssaako n'emigo okugumbula bawagizi. Kino kitabudde Amuliyati n'afuluma emmotoka n'atambuza ebigere nga bayita abantu bagenda awalala. Oluvanya agiriza n'agenda mu kisaawe ky'emala kyokka wano polisi teganyiza bawagizi babasinga okutuuka awadde olukungana. Abasirikale bano balabiddwako nga bakutte embokisi abalagidde okuyisa okusinziira ku mwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Nanga nga bwe yayogedde eggulo. Oluvanyuma yali ataze ebitundu bya Arua watandikira ku lunaku olw'enkya. Ernest Kyazze yakusakidde Green Lab Kede TV.